kulemeze gwanga yori kakuta Museveni yasinze muri chikona basomesa mu Kampala n'ejo Lawrence menyiza zawo kitongole chike CCA tikana kiremo kuyonje chibuga Kampala onetsana kulokota kyo salimi saraje bakoze mu kitongole kino ndi omusala government giba munji nyo chokanga pawo chibakola. This is a simple sin. I can repent it and withdraw those salaries of the city council so that we they go back to we fix salaries. Museveni era langi ya lisengulu w'ekibuga Jennifer Zamakula Musisi ensimbi nyingi zamupokeranga okukyusa ekibuga kyokkana kimulema. I also caused some confusion a bit, which I repent I repent most humbly. Like the city council, I paid Musisi too much money thinking that she would clean Kampala, but she didn't even do it. Kisanjukirwa nti gavumenti bajjawo Kampala City Council yagisikiza ne Kampala Capital City Authority yayanegoba abakozi bonna abakadde era Pulezidenti Museveni n'amuwenkizo okwesalirira omusala gwa nafuna ne baze nabo ekyavaako ebigambo ebingi. Ono era yaweebwa embalirira ya 2,000 buli mwaka nga baviiridde mu Kampala abadde akozesa ensimbi ezikunukkiriza mu busebu 3. Museveni kyagamba nti mpaawo kimatiza kyakoze. Ku nsonga eno twayiza ne Lord Mayor Erias Lukwago n'akuba ttooki mu bigambo bya Museveni nti byonna byayogera byakwekwasa kubanga emirundi mingi yazetegeza gavumenti ku bizibu ekika kino nga mpaawo amuyamba. Contracts Committee eyo eyinanga okutuwa alipoota zonna ez'ebyo bye bakuze ne bye batunze okutuusa kati ofiisi ya Lord Mayor ebanja alipoota ezo tezirabika. Omwami yuli Museveni alina kwekangabiriza amanyi kyekyagenda okumbukyamu era nze statement gye yakoze nalowoozezza nti yabadde ya byabufuzi kwagala kumatiza basomesa. Agamba nti embalirira ya KCCA ebadde tetunulwamu wadde okulondoolwa era wano wasabidde Museveni ayogera amazima nti naye amanyi ensimbi zino gye zaakwata. Omusimbi gwonna ogwateekebwa mu kibuga Kampala bamanyi gye gwalaga. Museveni abeere bannayuganda ow'amazima annyonnyole nti si Jennifer yekka nabo bakimanyi omusimbi gye gwalaga gye baazitwala. Okusinziira ku Lukwago ebintu byali birina okukolebwa gamba ng'okusimba obutale enguudo emyala n'amalwaliro Musisi yakolako ebitundu 12 byokka ku buli 10 nga kawumbi hamu n'ekitundu akadoola ke yalina okukozesa akozesezaako obusebe ensimbi za Uganda 3 bulamba. Ne bagamba nti we tunatuukira wano nga ebitundu 8 ku buli 10 eby'enguudo mu Kampala ziriko kolansi nti ku 12 km ez'enguudo zonna mu kibuga Kampala asise bitundu 8 ku buli 10 naye ka twetwogerera ezaakakolebwako okolansi ziri 7 ng'ate n'enkadde KCCA enkadde ziyakola kweziri ku 7 olwo. Wano era n'okoddeyo alipoota zazaakola ng'ayagala gavumenti eyingire mu nsonga zino kyokka KCCA eteyambiddwa nti era emirundi mingi gavumenti ebadde mu ttono lya kyamuli n'agamba nti we bituuse Museveni kye kizibu. Museveni yali badde wa mazima eri bannayuganda n'abagamba nti yennyini actual gw'ebiremye nti yennyini yekazaala bulwa yavaako obuzibu buno. Wabula Lukwago awagedde Museveni ku ky'okugerekeranga abakozi bonna emisaala gyenkana nti kino kyalwawo dda. For the parliament and for the judges we need to amend the constitution. You cannot get a hungry man to fix his own salary. Rationalization kintu kikulu buli bali mu kifo bafune nga kyenkanyi okusinziira ku buyigirize bwabwe n'ebifo bye balimu. Bakansala wa KCCA bogedde bwe bati ku nsonga eno. Kyannaku nnyo nti abyogera kati nga ne wabyogerera gwanenya takyali mu kitongole. Nze ndowooza kuba kwekwasa. Ffe tulowooza nti Mwami Museveni ekisinga obukulu kye yandikoledde bannayuganda kutabukulembeze. Ffe nga ffe kye tusaba nti akooye. Ng'oba oyisa statement nti temusasula kasasiro ng'ate gwe tolina bimotoka bijjewo kasasiro n'abantu okubagamba nti temukola kino bwekitinga nobayitamu ebya politics mu kuyonja ekibuga kati ensobi ebayani nze ndowooza nti ensobi yamukulembeze. Robert Mwanje, BBS Telefayina, Agesigika.